mwebalirendalabageda maso nokubanga mugobera mukutuguno ogwa Uganda lifestyle nze salina sif ambagala nyo mwebali nyo mwebalirendalabi mugenda maso nokubanga mukola kakati Bobi Wine bamulemesezza okubanga agenda mugwanga eri America era akomezeddwawo akome mugwanga lya kata mu kibuga Doha olwone bamuyise ennyonyi n'akomawo nsonga za COVID-19 oba ensonga ezekuusa ku kirwadde kya COVID-19 nayo kuwadde kya COVID-19 kigeze kikendera mu nsi yonna ne mu Uganda okutwalizaamu era twabye president Yoweri Museveni ng'agenda maaso n'okubanga akakanyamu akubimu kweyo byabadde ageze maaso n'okubanga asiba omuli amasinzizo yagatadde wakiriga beremu abantu 12 ku certain pozi n'ebirala gyms casinos n'ebirala byatadde newakubadde era teera n'abamu bakyali ku muggalo ng'amasomero ku certain pozi ebivulu n'ebirala ensonga za COVID-19 zo zikyali strict nnyo mu mawanga ag'enjawulo naddala wekituuka kutambula awo muna ensonga zibeera za simba oba ziba z'amaanyi nnyo naddala mu mawanga agamu Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu amannya ge gennyini amatuufu ng'ono ye president w'ekibiina kya National Unity Platform yabadde alina okubanga ate mpozi agenda mu ggwanga erya America oba mu USA okwetaba mu lukiiko oba mu lukuŋŋaana olwetabaamu ate mpozi abantu ab'enjawulo olumanyiddwa nga Uganda Action Day and Convention in the USA oba in the United States of America ono yadde alina okubanga agenda ate mpozi n'abantu ab'enjawulo era beyadde agenze maaso n'okubanga atambula nabo naye munnange yakomezeddwa mu kibuga Doha mu ggwanga erya Qatar olonno ne bamulinyisa nnyo n'omugamba dayo ewaka mu ggwanga erya Uganda kati nno zino ensonga tezirimu byabufuzi ng'oba olyawo wedwali luli weyagaana oba weyagaanibwa oba weeremesebwa okugenda mu ggwanga erya Zambia okubeera ate mpozi ku mukolo ogw'okulayiza munne eri agenze maaso n'okubanga awangula obwa pulezidenti era ensonga ezo yatusuubiza okubanga azirambula baani abakiri emabega ekyokumulemesa kubanga yagamba nti waliwo abamulemesa okubanga agenda era nga kino kyali kipange oba kigenderere naye teyavaayo kutulambululira kyetwagala okuba nti empozi nga tumanya oba kyetwasemba okubanga tumanya kakati nno ku luno bwatu yalinnya ennyonyi n'ayolekera ng'agenda mu ggwanga ly'America oyatuuse Doha n'omugamba no tokkirizibwa okubanga ogenda mu America n'abuuza ensonga lwaki ne bamugamba nti oba ne babagamba okusinziira kubaka bwe yatuseredde ku mukutu gwe ojja mugemera wala oba emikutu gye social media yatugamba nti bamugambye nti omuntu yenna okugenda mu ggwanga lya America ng'avudde mu ggwanga lya South Africa kiina okubanga kimutwalire wiiki waakiri bbiri n'okusoba olwo alyoka atambule okugenda mu ggwanga lya America. America tekkiriza bantu kuva mu ggwanga lya South Africa newankubadde abagemeddwa newankubadde balina certificate ezaaki naki munnaye tebabakkiriza kugenda mu ggwanga erya America era waakiri omuntu alina okubanga amaze wiikisi bbiri nga zijjudde nga tannaba kubanga ava mu ggwanga lyonna gye yavudde oba okuva mu ggwanga erya South Africa ogenda mu ggwanga eddala simanyi oba ntegereka w'ekinyonyola bwetyo omuntu avudde mu ggwanga erya South Africa tagenda direct mu America not until nga amaze wiikisi bbiri ng'oba n'okusoba olwono n'asooka alinnya ennyonyi okugenda mu ggwanga erya America kati Bobi Wine yadde yakava mu ggwanga erya South Africa abadde tunaweza wiikisi bbiri y'ensonga lwaki yagaaniddwa ggwanga okugenda mu ggwanga erya America naye nga tewali byabufuzi tewali ki nsonga za byakwerinda za byabulamu lya ggwanga erya America lyetteeka lye baateekawo nti omuntu yenna okuva mu ggwanga erya South Africa alina okumala wiikisi bbiri olwo n'asooka akeberebwe oba akkirizibwe okubanga agenda mu ggwanga eryo kakati ensonga lwaki Bobi Wine yagaaniddwa okubanga agenda mu ggwanga lino erya America era bw'ati yakomyewo kuno era n'atutegeeza nti olukiiko luno olwa Uganda Action Day and Convention in the USA agenda kubanga ate mpozi alwetabiramu ku mikutu emigemera wala oba emikutu emikwanira wala gino egiriwo ennaku zino ejja meeting ja Zoom kwasa ate mpozi n'emirala ate n'abalala abagenda okubanga mukiikirira ate mpozi watali kwe kuli omubaka zaake Francis ate mpozi kwasa ne Fred Nyanzi bagenda okubanga ate mpozi bamukiikirira okubanga ababeera mu lukiiko luno kakati nno munnaye bwebityo ebiri ensonga za Bobi Wine byabufuzi naye nga
si byabufuzi nga mwezo kuwanga bakitwala nti oba Uganda yamulemeseza no oba wabaddewo embeera no nti oba bannabyabufuzi kale temuli mu politics mu kino kintu kya byabulamu kintu kya ggwanga lya Amerika so si bya Uganda kale no bwati bwagwali bwategeezezza nti naye olukiika jjaddetabe ku mikutu egyawala oba egya social media kosaate mpozi n'okubanga yasindise abagenda okubanga mukiikiro okuli zaake kosaate Fred Nyanzi zasalina sifa akumata kubira mpeera mwebali kubeera ku Uganda Lifestyle.